Kaakati njagala tutandikire ku ddogo lino. Abakazi ku basajja baabwe bafiirawo. Baloga. But balina ebintu bye bagamba abakazi okukola nga gwe babikunyumiza owulira ng'okyamu. Wesisiwala n'ogamba Wesiwa. Nowamuno kabbi akagalanda. Naye nga nawe wenyini tosobola kalya. Biofa. Omukazi okuloga omusajja aba amwagala. Ah, teri byakwagala. Naye nga tomuliisa ebyo. Omuliisa bbi. Nange Ate namala kyemutegeera. mwoza ebikopo. Naye nze bannange. Afumbya n'ofumbya Ewe balifumba. Tanakola kintu kikoteka twe. Bambi. Kumbe bakirisiza kabbi akagalanda. Ate abantu abalogo balina oba mukisa oba Balina kyasi, ebikisa oba basooka mu kisa. church ne basaba. Era basaba. Akulogesa ssente ntono Naye ne wejjanjabisa bukadde bwa ssente. Ate ye kyakikola lumu tekiddamu. Omanyi n'abakazi olaba n'empisa. Empisa nno kikulu ku bakazi. Nnyo. Oyinza okuba ng'oli mukazi Yes. mulungi naye nga N'obula tolina omusajja mpisa. akutwala lwa Gwe mpisa. sirina musajja naye nga mpisa zombi. Eddagala lino limala ne likoma oba lya lubeerera. Kubanga mulimu oli gw'osanga nga yaloga omusajja we n'amuloga n'amwaga naye ne bituuka mu maaso eyo nga baagala kwetta. Abantu abakyasinze obuzibu be bano. Omukazi eyeeraguza ennyo, mukazi mubi nnyo. Omukazi asaba nti nsaba lwa pasita gundi. Ebiseera ebisinga babeerayo mu bufumbo naye nga tebalina mirembe, naye nga Era tajja kujja tewaba eno bweru akole ki? mirembe. Akubuulire ye ateekawo embeera tuli fine. Naye ng'ekibeera mu Naye nnyumba nga aba tafuuye emmindi. babeerawo. Omusajja tadda. Ate n'ekirala. Ebintu by'eddogo bino mubiraba. Genda mu ssabo ng'ogenze kwejjanjaba naye si kuloga. Munna bizinensi tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olwo ofune obukadde n'obukadde bwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Bw'olanga naffe tojja kwejjusa. Nkiddamu tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima. The Sisters Code nga bulijjo ne Nassali anaye tukwaniriza gwe atulaba webale nnyo webale ddala okutulaba. Tusinzidde wano eno ku Sabil Resort Hotel, wasangibwa wano eno e Najjemba Kasengejje Road. Ova e Wakiso n'okwata Kasengejje Road otuuka ku kyalo Najjemba, wano eno w'osanga Sabil Resort Hotel. Balina ebisulo ebirungi, balina gardens ennungi, gw'ayagala okukola embaga, ayagala okukola birthday party, ayagala okukola ekintu kyonna. Balina restaurant erina ebyokulya ebirungi n'ebyokunywa. Kale nga bulijjo ne ba sisters ate tuzze leero nga twagala kwogera ku ddogo. Eddogo liri buli wamu. Eddogo liri mu bufumbo, eddogo liri ku mirimu, eddogo liri wonna. Abantu banange balogo, abantu baloga. Naye nga wonoonyereza ennyo ekiroza abantu nga temuli just obujja. Kubanga abantu balina obujja. Toyagala oli agende mu maaso. Ya toyagala bakusinge, toyagala bakole batya. Kaakati awo ffenna abasinga bwe babuuza obuuza gundi wali olozeeko, ajja kugamba asirogangako wabula nali nejjanjabyeko. Anti byawukana. Okitegeera? Okuloga n'okwejjanjaba byawukana. Kati abasinga babeera mu kufuba okulaba nga beetereeza, naye era tebaagala nnyo abantu bamanye nti no beetereeza, because obwongo bwabwe bonna bubagamba nti bonna wena asanga Nassali mu ssabo. Tajja kutegeera. Oli aba ekigendererwa kye oba n'oli akulabye alowoozaamu kirala nti oyo agenze kuloga. Buli omu gwe balaba ayingirira mu ssabo, oyo mulogo oyo. Oyo omuntu oyo mulogo nnyo nnyo nnyo, so nga tamanyi kiba kikututteyo. Kaakati njagala tutandikire ku ddogo lino. Kubanga ensi gye tulimu abantu okutandikira ddala kunoonya abasajja, ffe tuli bakazi. Muli mukimanyi nti abakazi babulwa abasajja? Babulwa bangi. Bangi nnyo. Bangi, abakazi bangi abatalina basajja. Kyova olaba abakazi abo batalina basajja bw'afuna ne waba amugulidde buguzi ka soda amwerippako paka. N'amuloga. N'amuloga paka. Naye nga gwe yerippako alina mukazi we, n'amwerippirako ddala. Ono si muta. Naye nga ne gwe yerippako si byaliko. Ate si yali awo nti ali naye amulowoozaako nnyo, ye aga nze nina kwerippako ono. Kaakati bwe yeerippako oyo, well, oyo ayisobola okuba nga amufunye. Abalala nno bendaba batambudde nnyo mu basawo. Ekituufu abasajja bakoze ki? Babuze. Omusajja omuwala n'abeerawo ng'alabika bulungi naga naye gwe Nassali nze omusajja ng'abuze. Kugamba nze kyantawanya nnyo ng'omuntu nga sikirabangako nga ndaba nga ekitasoboka. Oba nga otunuulira omuwala oli akunyumiza olaba yenna mulungi alabika bulungi yenna naye agamba omusajja akoze ki? Kati njagala musawo. Bwe kiba nga nina ekizibu njagala kitereeza. Nejjanjabe. Bw'obeera nga waliwo eyandoga naye mutegeera ate nejjanjabe. Ate still nkole ki? Nejjanjabe. Kaakati bw'amala okukola ebyo byonna ne biba successful bw'afuna omuntu agamba bannange gye mpisa ez'amanyiyo munywezi ono omusajja bwe simuloga aba ayozeza nayanika mu ttaka mutereevu aba ayozeza nayanika mu ttaka. Kale tugamba naye ddala kyetaagisa kiba kyetaagisa okulaba omuntu ku ngeri emu kyetaagisa ku ngeri endala tekyetaagisa. Omusajja munoonyeza ebbanga abuze ngenze ne nneekolako nenkola ntya ne mmala ne mufuna ontegeera naye ne tubuuza ddala kiba kyetaagisa okuloga. Kati olw'okuba nti aba amufunye nze nga tekyandyetaagisiza kubanga abamufunye kitegeeza abadde n'ebizibu bye Mukama amuyambe abimuggyeeko kati afunye omusajja kati kiba tekyetaagisa kuba ojja aba alina kusaba busabi aba alina kusaba yeyongere maaso n'essaala omusajja oyo amwagale empisa ze naye omanyi n'abakazi olaba n'empisa empisa nno kikulu ku bakazi oyinza okuba nga oli mukazi mulungi naye nga tolina mpisa gwe musirina musajja naye nga mpisa zombi okitegeera gwe n'ogaanza abasajja biki naye nga Mukama ayinza okuwa omusajja n'omufuna naye nga gwe ng'omukyala tomanyi nti olina empisa embi naye ng'ate abalala bakola ki yemanyi nti mulungi be baziraba. Kati gwe n'obeera n'omusajja nomwawukana n'ofuna omulala nze abasajja bambula naye nga mpisa zo mpisa zo abamu babavu. Kati let's look tukitunuulire nga tetutunuulidde empisa gaawa abakazi balogo abakazi balogo bana ebino ebintu bye mbagamba mbimanyi bulungi webiri bya ddala abakazi. Kati okay kati waliwo bano omwami ddala mufunye simaze kuloga neno n'abasajja Lydia twekubira nnyo ku bakazi n'abasajja baloga omusajja nabo baloga tuleme kwekubira nnyo ku bakazi. Okay kati tutandikidde ku bakazi. Omufunye omwami tabaddeko toloze okitegedde omwami azze byabulijjo kakati obadde awo nogamba ha mpya nno nandifunyeyo omukolo ogw'okwanjula wano abakazi basangayo ku basawo njagala omusajja ajje waffe njagala omusajja ajje waffe natuka okujja n'ologa okuva ku ntandika okujja bwe mugenda mu mikolo empombo ne muziroga oba kitegeera emmere yonna bwe mutuuka ewaka eddagala ne lifuuka eddagala everywhere everywhere. Tuka ne ndowooza ddala abantu batambulira ku ddagala obulamu bwabwe bwonna batambulira ku remote ebanga remote ya ebanga remote. Anti kati abamu we bakirowooza yalowooza wataaloge obufumbo tebujja kubeerawo. Kati nekira nze kye neebuuza eddagala lino limala ne likoma oba lyalubeerera? Kubanga mulimu oli gw'osanga nga yaloga omusajja we n'amuloga n'amwaga naye ne bituuka mu maaso eyo nga baagala kwetta. I think nti eddagala lino eno nalyo si ddungi nnyo like byemanyiiza kino kangende ku musawo. Si kirungi kwemanyiiza nnyo by'abasawo kuba tuuka ekiseera gwe mwennyini nate nawe ne bikusobera. Kati va mu kusoberwa nze mbagala ebigambo bino omusajja ali eyo. Omusajja bw'ofunanga ddala bano abakazi abeeraguza abakazi abatava mu masawo muve ku nze nze byange birala nnyo mundabeeyo mu masawo ga muba mu programu nze mundabeeyo mu masabo naye nsobola n'okutwala ebbanga nze nga sirina kintu te ngoba nze omuntu sirina kintu te oba kitegeera ekyokulala nembeera nga tembitegeera nnyo. Kati bw'ofunanga omukazi nga yeeraguza abantu abakyasinze obuzibu be bano omukazi yeeraguza ennyo mukazi mubi nnyo omukazi asaba nti nsaba lwa pasita gundi nabo babi nnyo abagamba nti baddiini nnyo nnyo be bakyasinze ate obubi abakulembeza nnyo eddiini simanya nze nsabira wano oba nze nsabira musaalo abasobola okubuzaabuzibwa. Pasita yangambye ntunde kino Anti kati mulimu bapasita abafere anti bengamba abo abapasita abatuufu gye bali era abasumba abatuufu gye bali naye mulimu abasumba abafere. Kati omusumba akugamba ati atunde ettaka eryo ne ssente ozimpe zonna kubanga obwongo bwo bukyali bunafu nnyo ebintu bino biyingiramu tokola ki tobitegeera. At the end of the day bano abantu nga bakozesa ki ensobi. So bw'obeera mwami oba oluguddemu nga ate nawe bw'obeera mukyala ng'olina omwami Ng'ali mu mbeera bwe zityo, oba okoze loss. Anytime ebintu bigenda. Nze naye omukyala gwe mmanyi yatuuka nga asaba binnyo omwanyina ekyapa, mpa ekyapa. Ono amugamba, ekyapa okyagala? Mpa ekyapa, mpa ekyapa, nze mpa ekyapa kyange. Njagala omusumba yaŋŋambye ntunde ettaka eryo, sente nzikole ki? Nzimutwalira. Zonna. Aziwaayo mu church. Zonna. Mubazisabire. Omwanyina n'alemera ekyapa. Bannange, olutalo lwali mu famire. Mpa ekyapa, n'afuka ekyo paka oli weyagala kyapa kikino. Oli kyeyakola ng'anoonya baguzi nga batunda ttaka, ng'akwata 60 million zonna, agamba, Aziwaayo mu church. Mukama yaŋŋambye sente nga bwe nzitunze, ng'omusumba bwe yaŋŋambye, Nzimuwe. nzimuwayo zizo, nziwaddeyo. Ettaka ligenze ne sente talinako yadde ki. Olwataano. Aziwaddeyo ew'omusumba. Ko Mukama yakoze ki? Yagamba. Kati bino ebintu bino mulimu bapasitors abafere, mulimu n'abatali bafere. Era kiringa n'abasawo. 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 Okitegeera? Naye nga twebuuza oba like mu bwongo, mu bwongo, nze mu bwongo bwange nga neebuuza nti eddagala lino buli muntu alikola kubanga alina kyakola ki kyaba ayagala. Kati nezirayo ewuwo, why, lwaki like akadde katuuka Ne ate limugwako? Ebintu ne bitabuka. Ne bitabuka. Anti nanga ekyo kyeneebuuza, eddagala lino lirina ekkomo? I guess lirina ekkomo. Erina Omuntu nalyo. agende nga owomusawo amugeri n'akola bbanga ki? If not, oluusi ŋŋamba nti Katonda aba yasalawo Nange ago ojja Nti kubeera gwe n'omuntu mu nagawa. bbanga weriti. Aha, Erina gwako nga bwe kirina newokolota okubeera. Newokolota mujja kwawukana. Era byaka Katonda butuufu. Ng'oluusi teyali Katonda. nawwo, wali Nga- oluusi weggamyewo, eh? Yes. Ng'oluusi weggamyewo nkuba nga teyaliwo, okitegeera? Ekintu ekyo Gwe n'oyagala oyinza okole kikakasa otya eddagala. omuntu? Eh? Nti ki? Waliwo gwe nagamba nti bino obufumbo ba omukwano gwe tubaamu n'abantu, osobola okuba n'omusajja n'ozaala abaana aba Naye nga tajja kuba obaawo, wuwo. Naye ng'osiga ogenda okuwangala naye. Anti Yeah. Kati fe abakazi betufuna abasajja, Tulowooza obwongo bwaffe butugamba nti Gwe oyo awo, Olina kukaddiwa olina n'oyo okubeera. oyo. Eh. Eh. Naye ng'ate ekiseera kituuka, N'olemerako, kyovala ebintu bya Katonda byo n'ologa. bizibu. Ate nga tosuubira oba tosuubira bya maaso, nga tomanyi Ng'omanyi kijja, okomye awo awo. kitegeera ng'omanyi muzadde bikomye, ono gwe njova naye. Naye nga ate Nemutuuka oluusi maaso eyo okyalina ne mukyankalana. olugendo. Nga, ah, Nga oli Katonda akutegera yalina nange kye kankole ki? yakutegekera Yes. kirala. Si buli gw'ozaddemu nti ate ogenda wangala naye. Eh. Betulina ab'essaawa eno bayinza okuba nga si betugenda okuba Eh, nabo. nga si betugenda okukaddiwa nabo, nga Mukama Nga yakutegekera tugenda kukaddiwa mulala. nabalala nnyo. Gwezaaki olumu muba Eh. babiri, omu ne bamutta, ng'olwo naye awo gundi weekomye, kale weekomye awo, kyokka ate ofuna mulala. Ofuna omulala. Omulala, bulamu Era ne ofuna bugenda omulala, maaso. obulamu ne butambula. Eh, Kati ne kino bwe kiri, weefule nti bamusse. Oleme kugenda kuloga. Aha, oleme genda Eh. kuloga. Omwesonyiwe. Eh, bulamu Ate butambule. ekirala, ebintu bino butuufu era byonna tubikwasenga Katonda, kuba Katonda yamanyi. Katonda yamanyi. Ozaala omusajja nozaala abaana basatu, bana, bataano, noyawukana naye, Anti nga Katonda yeye ki, era Katonda yamanyi. Ate n'ofuna Ate omusajja n'ofuna omulala, omulala, aha. ate nowangala naye. Nowangala naye. Ate ekirala, Ng'oluusi tomuzadde namu. Nga tomuzadde namu. Eh. Naye ng'ate bwemuli nga Katonda kyekyo kyakutegekedde. Anti abamu bayinza balowooza nti ono omukwano gwembeera gwembeera nagwo nga nina ono. Olw'okuba muzaddemu. Balowooza Eh. nti obulamu bwe Bukomye. bayawukana, balowooza Eh. obulamu koze ki? Bugenda Obulamu komaawo. Obwongo bwabwe balowooza nti siyinza kufunayo muntu ddala ayinza kukola ki? Akwagala kusinga Kunsanyusa. kw'oyo. Eh, olw'okuba nzadde. Mpozi ogambe bwe babatta. Eh, kyokka teweeyongerayo. Era obulamu bugenda mu maaso ne Obulamu bugenda butambula. mu maaso n'ebyabaana n'obyerabira nti Eh. badde mulinamu abaana biki. N'okuza abaana bo. N'okuza abaana bo. Eh, kati kitwale bw'otyo. So abantu abakozesa ennyo eddogo, abakazi ku basajja, because mulina bye mwetaaga, mwetaaga obuwangaazi n'ebiringa ebyo, nze ŋŋamba tekyetaagisa. Kyetaagisa. Tekyetaagisa. Ate era abo abantu abasinga okukozesa amalogo nti babeere n'omusajja biki, ebiseera ebisinga babeerayo mu bufumbo naye nga tebalina mirembe, naye nga Era tajja kujja eno tewaba bweru akole ki? mirembe. Akubuulire ye ateekayo embeera tuli fine, naye ng'ekibeera mu Naye nnyumba nga aba tafuuye emmindi, babeerawo. omusajja tadda. Ate n'ekirala, Ng'oli kumala kufuuwa mmindi, omukowoole komawo kalimu. Ebintu by'eddogo bino mubiraba, ebintu by'eddogo si birungi. Bagambira nti si birungi kutandikwa omusajja akukwana nga tomaze nakwagala, kati ate lwaki ologa nga wali Kyo buli omu kye yeebuuza. Yajja yekka oba omukazi yajja yekka? Badde sikimanyi. Bafuba bagamba Abakazi batya? bafuuwa emmindi, komawo kalimu, komawo kalimu, nga lwatafuuye komawo kalimu, omusajja tadda waka. Eh, eh. Eh. Nze Byebabeeramu. bannange, amanyi ebintu bino, wengambye nti ebintu Onaafuuwa by'eddogo paka si ddi? birungi. Nineeyo omukyala gwe mmanyi. Yalina omusajja we n'amuzimbira n'omuzimbira. Omusajja nga muzaddemu abaana babiri. Omukazi yaloga, omukazi ne bamubba ssente, omukazi n'aloga, omukazi n'aloga nga n'omu yennyini mukwano gwe adiringa n'eri n'abantu. Oyo musajja kati bwe sikyayagala akikola kyakyetaaga. Ne bamubba nno ne bamubbira ddala, omusajja n'agaana. Kati ate omusajja bw'agaana teyadda, naye ng'abaana abaweerera. Kati omukyala ate kati essaawa yonna n'alokoka. Nakati ate nalokose nsabira pasita gundi biki biki. Atagala butagaza bwagenda mu masabo, bwagenda mu balokole. Kati ate ati bwe yagendako mu balokole, kati omusajja kwolwo bayamusangako kyo biki. Bwe yajja kwolwo ate lwe yajja lwe yakuba kwolwo, kumba amulesemu olubuto. Naye ng'amaze emyaka emeka? 5. Obyagaana. Ate era kwolwo lwe yadda kwolwo, ate era teyadda. Kati Mukama we yamuyambira kwolwo lwe yadda akubye kamu awo. Ate olubuto nakola ki? Kati ate laba bw'afuna obuto ate n'alukuza, n'azaala, n'azaala. N'agamba nange babuulire, naye bino abasawo babbi. Era n'amuga ne mugamba nkubuulire, oloze omusajja oloze byesonyiwe. Olaba omusajja tadda, okoze oli omukyala yamanyi buli awali omusawo. N'omubuuza naye kati yonna gye watambula, ebintu omusajja yagaana ofaaki. Omusajja ye yalemera ddala okudda. Lwaki towummula? Lwaki towummula? Byesonyiwe. Omukazi kati essaawa eno yakomekkereza, omusajja gwe yaloganga byagaana, adde Mukama yali amuyambye n'akomawo n'amuzaalamu akaana, n'aba nga aweza abaana bameka? 3. Naye essaawa eno yakomekkereza ku ssente ze baamubba na biki, kati alina musajja mulala, kati yazaala ate omusajja omulala. Kati ali bulungi n'ono omulala. Kawo kati simanyi kubanga ne stories ze nali ngambiwula naye nga nabikowa nga talina bwongo okuga nti kati kanve ku ki ku basawo banzibye. Naye kale essaawa eno yafuna omusajja omulala yazaala. Kati oba aliwo oli musajja oba ali mugana amaka awala we yaleka abasatu naye nga yakola ki? Kati ekyo ekyo nze kiraba nga kituzaayo kireeta okuba nti waliwo abantu abasobola okufuna obutakkaanya ng'ekituufu mulina kwawukana. Kaakati abakazi bano tutera okulemerako ennyo. Okitegeera? Tusika omuguwa kubanga omusajja toyagala oyawukane n'omwana. Kubanga muzaddemu ate muzaddemu omusajja alinayo omukazi omulala. Naawe olina olaga mujja nti naawe olemerako. Owaliriza. Naye mu kuwaliriza okwo ye omusajja aba asazeewo abakolasi. Asazeewo. Kati ffe kitulema. Ye embeera abakazi gye bayitamu kubanga buli musawo yenna amumanya. Alina okulaga ku mujja we, ye taseguka, tawangulwa. Bo bababba. Abasawo abasinga bayaaye. Naye ng'ate nze kye naalirabye, ebiseera ebisinga omusajja n'oba omuzaddemu omwana ng'olaba biganye, muteeyo. Singa ogenda ologe, ologe bakubbe, bakubbe, kitegeera. Mute, Mukama aba alina gwakutegekedde omulala. Ate osobola n'omuta, n'omanya, namuza n'omuta n'okyesonyiwa. Ate n'ofuna ono n'obeera n'emirembe. Okitegeera? Obulamu n'olaba n'oga, kale nali nasuula. Naye neesiba ku musajja olw'okuba namuzaalamu omwana, laba ate ono gye ndi nina ki? Ate ng'omanyi Nina ng'ogenda obeera emirembe. naye. Okitegeera? Omute. Kyekiri Oleme okudda mu by'okuloga. Ono y'ono. Ono y'ono. Ove mu Ke bye- kalasitiko ono gwe nina obeera naye, gwe ngenda owangaala naye, biki oba ki oba ki. So, tusalawo ne tugamba nti ddogo teryetaagisa. Abakazi tebandiroze. Abakazi tebandiroze. Genda kale, genda mu ssabo ng'ogenze kwejjanjaba, naye si kuloga. Yes. Ng'ogenze kwejjanjaba naye si kuloga. Tugende twejjanjabe naye tuleme kuloga. Kuloga ndala bano natta munne mu bintu ebitaliimu ebyo, eby'emirimu, biki ebyo, olw'omusajja n'otta munne. Twogere ku mirimu. Yes, ate eddogo ligize nnyo nnyo ku mirimu. Bannange abantu baloga ku mirimu. N'obuuza munno gw'ologa gw'otawa kapito. Kiki ofa ki? Mukazi wattu ow'embaawo, n'ogenda ku mulimu n'otatundayo yadde akamotoka ak'embaawo, mukaaga ku bbiri. 3 ku nnya. 3 ku nnya. Na bbiri, 3 bbiri. Naye nga buli lw'ojja ku mulimu osangawo ebidagala ebyenjawulo, n'osanga naye kati abantu bafa ki? Abantu Oli bafa ki ayagala ki? Ate n'eddogo? buli omu mu nsi muno Oyagala alina ki? omukisa gwe. Katonda wabanze yampa omukisa ogwange naawe yakuwa ogugwo. Buli omu akole. Kapito gwe nkozesa wange. Naye lwaki ondeetera eddogo oba eddagala ku mulimu gwange? Mu kibanda we mba nkolera. Munno gw'ologa alina famire ye. Naye alina abaana nga ggwe. Ab'okulabirira, Ab'okulabirira, alina obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa nga nga ggwe. ggwe. Nga naye Naye kukola, w'ozaagala, ayagala ssente. naye w'azaagala. Naye Naye gwe n'ofiira n'omuddako. ku muntu. Omulemesa, omulemesa munno, omulimu alinga gwe. ow'ekika kyo, alinga muggyawo. N'obeera ku munno n'omulemesa obulamu. Naye nga ggwe obuwo bugenda mu maaso. Abantu bave ku malogo, balekerawo okuloga Bana bannaabwe. eddogo, omulogo asaanibwa oba kukola ki? Omulogo asaana kufa. Kufa. Naye omulogo asaana kufa. Anateeka kalabba. Kubanga abantu batukola bingi. Nosiranya munno, munno yalina omukisa gwo n'okyankalanya emikisa gyonna olw'okuba ggwe biki. Ate nga naawe ogenda oyagala gwoba akola gwoba oyagala newe onabikola nga bingi. Ate abantu abalogo balina oba mukisa oba kyasi basooka mu church ne basaba. Era basaba. Akulogesa ssente ntono. Naye newejjanjabisa bukadde bwa ssente. Ate ye kyakikola lumu tekiddamu. Onotambula emyaka n'emyaka. Kibuuza abasawo kye kintu. Yes, nogamba omuntu wagenda okuloga agendayo mulundi gumu. Agenda omulundi ogwo. Wagenda okwejjanjaba n'ozunga. Ne bakusaba miliyoni za ssente z'otakwatanga nako. Anti ye aba amanyi n'ew'okulaga naye kati gwe oluusi tobimanyi otagadde oyagala weevumule bakubbye. Bannange. Oli bwe yali aloga ddala. Yaleeta engoye zange. Engoye. Ekintu ekyo kyetaaga kubuuza ku Lwaki ate basawo. ggwe lwaki nze onsaba engoye? Lwaki basaba nnyo ssente nnyingi nga bajjanjaba abantu? Ate ng'oli aba agenze okuloga. Ayinza n'okwata twala wadde n'akasente akola bintu bye. Okitegeera. Gwe n'otoba. So ezo nazo nsonga nazo ziri awo. Bwe bulamu ne bwe tutambuliramu obwo nga tuzeera ku ddogo mu bakazi. Nze neewunya abakazi. Abakazi ku basajja baabwe bafiirawo. Baloga. Balina ebintu bye bagamba abakazi okukola. Nga gwe babikunyumiza owulira ng'otyamu. Weesisiwala n'ogamba osobola okukikola. Nga wakikoze. Empale yange nagikutte. Simanyi nenkola ntya? Like you ogimunguza mu mazzi like otadde mazzi munekwataga amazzi nenfumba emmere. N'ogamba naye osobola nayo okubinywa. Gwe byoliisa munno. Osobola obbirya. Simanyi bbi. Osobola okumulya. Bannange. Abamu eboogera simanyi Naye nga ddala kiki, naye nga ddala kiki kiki okola ebyo byonna. N'owa munno kabbi akaggalanda. Naye nga nawe wennyini tosobola kukalya. Naye abakazi beddeko bano ebyo bakola tebisaana. Tebisaana. Omukazi okuloga omusajja aba amwagala. Ateri byakwagala. Naye nga tomuliisa ebyo. Omuliisa bbi. Ate namala mwoza ebikopo. Nange nyini gwabifumba n'obijjula. N'omuwa. Ayenze bannange. Afumbya n'ofumbya webale kufumba. Kintu kikoteka twe. Bambi. Kumbe bakirisiza kabbi akaggala. Abakazi bave mu bintu by'okuloga, balekerawo okuloga. Balekerawo okuloga mu bufumbo, balekerawo okuloga abasajja, ate abakazi balekerawo n'okuloga mu mirimu. N'abasajja baloga mu mirimu. Kubanga oli ku mulimu, okola n'omusajja naye ng'omusajja akuloga. Yes, eddogo teryetaagisa. Gendayo ng'ogenze kwejjanjaba, naye bano ebintu by'okuloga si birungi. Olina alogera ddala omusajja n'amulekamu kasala kkubo ne kibeerawo. Omusajja otuuka ye yafumbye emmere, yayozezza engoye, ali wali amuyita buyisi mami. Mama bakuloga Notanga abasajja Omwana wa munno. tebategeera. Nagula mukasale nagula ebintu mami maze okukwata emmere eyidde gy'akola omukazi ali mu kisenge. Ali mu kisenge. Kuba ate mulimu n'abasajja abamu ne baba tebamuloze nga lusi mululu baagala nnyo okugaba enva. Mulimu n'ate omululu Nga baagala nnyo okugaba enva nze nina gwe nawulira. Baba bafumbye ennyama n'enkoko yasena. Ate bw'aba nga bafumbye enkoko baba bamaze ogisala yagisala ekifo ekikye n'akisibamu ki ekyayi. Kati era omukyala lumu yagamba taata w'abaana oba biki byakola ennyama ebyennyanja enkoko yasena enva. Naye baba bafumbye ebijanjalo n'ebinyeebwa. Omulaba musajja. Kale banneesibisena naye waba abagenyi wembikusitulira. Kati oyo okuba mululu aba tebamuloga ng'alina mululu gwa kulya. Naye tugamba bano abakola emirimu n'oyoza okuva ku nnika ya mukazi wo. N'omufumbira n'emmere n'omuyita mu kisenge. N'omuyita mu Anti kisenge. b'osanga nga baawunga n'ebyokola n'abivaako. Era baba tebakola kibawaka Abeera ng'omukazi awaka yakola alina akola mirimu, akomawo omukazi n'atula ku n'agenda. dining ne yeetala mami. Kati atambule kaddere tubadde olazeewa biki? Naye Maama bane kwagala okumanya n'abakazi nabo bazibu. Abakazi bazibu. Omusajja atandika atya afumba emmere buli lunaku nga Nga oli mu nnyumba weebase mu buliri. Osazeeko oli ka make-up omusajja afumbira emmere. Obuloga we butuuse. Awo abakazi we batuuse. Abakazi beddeko. Abakazi beddeko eddogo eryo nedda. Abakazi balekeraawo eddogo. Kyenvudde mbagamba nti waliwo ebintu bye babagamba okukola. Nze ne mpulira nga Newennyamira nkidde n'ogamba, ngamba naye ng'omukazi akugamba nze nja kukikola. Nja kukikola oba nnakikolako. N'osirwaza omwana wa munno nga naawe ozadde Okitegeera. ababo, eh? Naawe ozadde abaana ababo abalenzi bagenda Osiriwaza basiruwaza abaana. naye ng'oli ku mwana wa munno osiruwaza ate abo bwe Kino batyo kiri awo. basiruwaza ne famire zaabwe bazeerabirira ddala. Ate n'abakazi bano Nalikuya okumanya nti mukazi. nabo bazibu, ava mu kuloga omusajja n'aloga omusajja nadda ne ku baana, abaana ba musajja musanga azadde abaana. Naawe kennyini mujjawe n'akulogeramu. N'aloga gwe mujjawo tomuyinako buzibu olusi yemwepanda temumanyi, n'aloga abaana bo lwakenkya n'ozaala. N'aloga omusajja tamufuza ate nadda ne ku baana bo n'alogoga n'abireka n'obuuza ofa ki gwe ataatonda omukazi oba ofa ki okutandika ologa banno? Kyeneebuuzako, bakazi n'abasajja baliwo bakyasinza obulogo? Bakazi balogo. Bakazi anti baloga ebyekisiru. Naye mu- abasajja Eh. bizinensi. Abakazi baloga ebyo ebintu ebyekisiru, Ebyekisiru. then abasajja Batambulira bizinesi zaabwe. Business. bakyamira bizinesi yabwe abasinga. Business. However, olunaku olwaleero mbagamba ebigambo bino, abasajja bali mu basawo kubanga tebazaala. Ekyo gye kiri. Eh. Tebayimirira. Babaako ne issue zaabwe ez'emmaka. Abasajja tebayimirira. Tebazaala, tebalina One, baana. tebazaala baana. Of course, kati oba n'oba onoonya omwana tosobola kuyimirira, then ate omwana ogenda munoonya. Oba tosobola. Abasajja tebakyasobola kubaka n'abakazi. Ai, tekitegerekeka. Byebalya. Weebuuza oba be balya. Step baabwe baba anti eh, by the way. Naye ate abamu babaloga. Abamu babaloga. Bamba baloga. Abamu naga atajja kuzaala. Abasajja baabwe kugenda bweru kutabaala tabaala. Ne basalawo babakola ebyo. No, no, notaba mukazi ne mwannyina ne maama we ne neyiba so kimuka nagamba tajja kuzaala. Ajja kuzaala omwana kakole Namuloga. Akole sente ze Weya. abe nga azituwa. Azituwa, eh. Eh, ate Ate ne gyekiri. bamaama abo balaba nze nakosoyo gye nawulira maama yaloga mutabani we Yeah, kuba ye nga tayagalira ddala mutabani we awase. Awase. Asipendinge sente Amanyi walala bw'anaawasa. ayagala zimumalireko zonna. Sente zigendagenda ku mukazi. Yes. Ate mulimu abamu n'amuloga okuzaala n'aba ng'azaala naye nga byo byokuwasa nga era ne bwazaala amugamba abaana bandeetere wano nga maama yayagala akole ki? Tubeere n'abaana. Tayagala sente mutabani eziteeka wala. Spendinga. Maama yazeetaaga ye bamaama munnange Kati balogera maama ddala. baaba tasaaga Sale sinne. toyinza owulira. Nange nakiwulyako ekyo. So ebintu byeddogo banange bwe bityo bibiri, abantu nga bwe mbagambye essabo lyerimu gye balogera ate essabo lyerimu gye Gye bejjanjabira. Kati ate nekirala kyembuuza, lwaki abasawo abakola ddala ebintu ebikyamu oli najja munnange jajja njagala kola boti ne boti naye najja n'alimukolerako ate omulala najja aye n'amuwonya, kati ate biba bye biki ebyo? Anti baagala ssente. Bagala Bo ssente. baba bafa Kwegamba oli ssente. aba ku mulimu. Eh, guli mulimu. Yakuteekako ekyo ekikolimo ate Ate yakikugyako. yakikugyako, eh. Ate abamu era asobola kiteekawo nga tetasobola. Ate ng'asobola Eh, kivuuna. naye Nakyo ng'asobola gyekiri. okukiteekawo. So ebintu byokuloga kituufu abakazi balisiza abasajja ebintu. Kituufu eddogo gyeriri. Eddogo gyeriri. Naye nga n'abasajja nabo baloga abakazi. Eh, n'abasajja baloga abakazi, ayinza ogamba no kamuloge kamufundize wano. Wamukuulakuula dda, lwaki tebakuloge n'akufiirako? N'akufiirako, eh. Otutte ebintu bye tomufumbiddwa naga owaaye kati naye kankimukole. Eh, wali Ekyo nakyo abasajja baagala gyekiri. nnyo abakazi Eh. ng'awulira ddala tayagala kumufiira. Wati naye akozesa loosi naga kamukole bwe nti. Eh, Nakyo lwakuba gyekiri. kati naawe omukazi lwaki oba oli ebintu by'omusajja nga omanyi tojja mufumbirwa? Eh, Kati anti lwaki oba obirya? Osobola okubirya, mulimu abakyala omusajja n'omwagala n'obirya kuganga gwe oliwo oli mubbi, kubba musajja Kubba nga musajja. togenda mufuna n'omubba n'omalira obudde bwe. Eh. Otegera n'obirya, kati ogenda okulaba nga ate obimuliddeko ate oyina segundi ate naye gyali n'ogamba nokanzirikwe, kati omusajja naye oluusi wanyigira naga kankimukola. Amukola ekintu. Kati ekyo Tamukole. kituzaayo nti bw'oba nga owulira omusajja tomwagala, Tomumalira budde. tomumalira. Tomumalira budde. Tomuloga tolya ate. bintu bye, tomuloga. Eh, by the way, Eh, babaloga, kubanga ate tebagala bamala kubeera nabo, babakyawa. bamala ne badduka. Eh, ate ng'amaze omumuloga. Eh, Abo bosanga ng'oli yesera. Bambi Oli ologa waaki nga tobeere naye tomwagala? Kyekiringa n'omusajja nawe tomalira mukazi budde bwe. Kituufu. Okitegeera ye alowooza akwagala nnyo bikibi naye nga tegwe si nga si byolinako. Tebabaloga. Oli kubalala. Genda Eh, kubeerawo awo. Kyova laba terisobola vaawo. Kitegeera. Tesobola vaawo. Naye nga kyetusuubira nti buli muntu aba aloga kubanga alina kyayagala okukola ki okufuna, naye nga bw'oba okitandika ddala weebuuzaako kiki Webuulirira ekinaddako. kiki kyengenda okukola ddala kituufu? Kituufu Kinaavaamu oba ki? Ate n'ekirala okumanya abakazi n'abasajja bazibu, n'abakazi bazibu nnyo. Abakazi osobola okubawo nga gwe maama Joramu olina abaana bo, olina bbaawo, kati bbaawo ate n'agendako ewa Nalumoso. Kati Nalumoso olw'okuba embeera gy'alimu yayagala dda gw'alikwata afunze. Kati Nalumoso omanyi ky'akola? Asooka kwefuula nti mukwano gw'abaana bo. Okitegeera? N'aleetaleeta olukwanokwano ku baana. Kumbe ye alina k'abala. Kati bw'amala okuleesa olukwano ku kati gw'omusajja n'ogamba, ha, Nalumoso anjagalira abaana, anjagalira kumbe ayagala kuloga baana bo, alina ky'abala. Yeetaaga ggwe gw'akuloze n'abaana abafunziza kusiruwaliza abaana naye nga gwe tomanyi nti Nalumoso ekigendererwa kye kiragoloza ayagala abaana abatute ne out, abatute ku Mega Standard, abagulidde shopping, ebyokulya, ice cream. Ayagala abaana ba Ye ekigendererwa kye. Ate bane teri mukazi mujja ayagala ayagala mwana wa munne kusinga maama we. Ekyo tebakilimba. Ate abasajja tebakimanyi. Agamba nedda toteekamu mbeera. Tositeeka mu baana. Teri mukazi mujja. Tebakikulimba. Ayagala mwana wa bba okusinga nnyina amuzadde, ekyo tekiriiyo. Naye kati gwe omusajja Nalumoso oyinza naye Nalumoso anjagala abaana bange batute out, ekigendererwa kye sausage biki alina byabaza. Mwe abasajja mulina okwegendereza bannalumoso. Golowooza ayagala abaana bo naye ng'alina kyakubalako, ate amala abaana bo abasiruwaza, alina target ze mwe temutamanyi. Nze kyova olaba nze abaana bange mbasaagala mutu batambuza batwala out. Otegeera? Oba nina ssente oba sina, nze abaana bange mba njagala nze mbentwalira out. Kyekyo oba olidde kabalagala, so si Nalumoso okutwala ku Mega Standard mbu akugulira ki, ice cream, sausage, biki, ayisaawo kikye. Kati gwe omusajja bajja kusiruwaza olowooze Nalumoso ayagala abaana, era bane Nalumoso luze batwala ku beach, tute okuvuga. Anti ababa bamusiruwalizaawo yalaba okanya kulaba abaana abasitula, naye bwe baba balenzi nga mu future ogenda okukakana nga ye yabakuttira obusolo kuziza ebyana obiweeredde bisomye babitikkidde, ogenda olaba omwana myaka 3 ogenda okulaba n'owookubiri maama ogenda okugira nti nga Nalumoso. Abasajja muba mwogala bannalumoso bammwe, mujje abaana abaffe mubajje mu mukwano gwammwe. Nze era mbagamba Nalumoso omusajja oba otijja ne mukazi wo, tijja eyo ne mukazi wo mugende out, naye muve ku baana baffe. Azaale ababe be mubamutwala out, naye abaffe betuzadde. Abasajja mujje abaana baffe mu love zammwe ne bannalumoso. Omanyi batijja abaana esaagala batwala out, saagala era abasajja yonna gye oba tulidde ebijanjaalo n'akawunga katuli ebyo, abaana basigale wano ebyennyanja byammwe mulungu. Kuloza Nalumoso oluusi wafa dda ne mu nsi toliimu, omwana ali mu kubonaabona, naye nga Nalumoso yakimutuusaako. Nalumoso muve ku baana b'abajja bammwe. Ku basajja, ng'oli musajja naye nga toli musajja, omusajja oba omubonereza, nze sisobola na kukikola muntu. Buba butemu, buba butemu. Omusajja ate abakazi mukomyo eddogo. Anti kati yo omukazi aba alabanga omusajja n'oba wamukyawa aba alabanga agende mu maaso omuloga omukazi, musajja wamuzaalamu abaana ate omuloga, kati tobalira abaana bali wamuzaalamu bo balibeera batya mu nsi nga ate omusajja omusse? Abakazi mukomye eddogo, ate muve ne ku baana ba bannammwe okubalogwa. Bwe mufuula mubatwala out naye nga muli mu kubaloga, mutwale twala bbaawo yekka, loga musajjawo, naye abaana betuzaala mubaleke. Loga kintu kyo kiteeke we kirina okubeera. Ekimese kyo tereeza eyo. Ebyo byokutta abasajja wagambye busolo. Amaka. Tukozesa amaka kyokutta amaka. Kati ffe bannange bagenda okuwasa muba mutukoze mutya? Anti abakyanoonya si kyatya kati oyo gwoli naye gwogenda ogenda okukaddiwa naye. Kati mutulekera ebizibu byetutasobole. Notuuka nogwa mu bizibu byoli nojjanjaba oli atereere, okitegeera? Ate nomala omutereeza ate Nalumoso nayingirawo. Kale tweyanze nyo, tweyanzege. Bwe kityo bwe kitambudde olunaku olwaleero. Tusuubira nayo yonna kyoyizeemu. Zekana ate ekitundu kyaffe ekinaddako still nga twogera kwe bino bya bulijjo. Bya bulijjo. Bino ebintu mubibeeramu, abakazi mulooze. Ate babimanyi, tewali. Naye nga kyensaba abaami balokoke, babe n'emitima emirungi, bave mu ddogo, n'abakyala mulokoke, mwekube emitima, mulekeraawo okuloga, ensi etambule bulungi, buli muntu abe n'emirembe, buli muntu ayagalize. Yagaliza ofune. Era kituufu. Ekyo weeyagaliza ne munno kimwagaliza. Tukomekereze nga tusabiraawo bonna bonna abalina obuzibu, ng'oli eyo walogebwa nga tomanyi kikiddako, tusaba Katonda akuwe ekkubo, obulamu butereere, era ebyo byonna ebiriwo byonna bigwewo, Mukama akuwonye yonna gy'oli. Amiina. Linnya lya Yesu, amiina. Mweraba. Munna bizinensi, tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente entono ddala, olwo ofune obukadde n'obukadde bwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Bw'olanga naffe tojja kwejjusa. Nkiddamu, tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0755 57 44 18. Wonders Just, okuyamba guba mutima.